Fala kumeza kubukede TV, tukula musako nyo. Tukwebaza okugoberera programu eno buli lwa Sunday. Programu eno ekiruubirirwa kyayo kyakulaba ng'abantu abalina obutali bumativu bayambibwako okulaba nga bafuna obwenkanya. Nze Richard Kayira Saalongo. Wiki ewedde twatunuulira fayiro z'abantu abaali bagenda ku kyeyo, birooto byabwe byali bya kugenda kukuba kyeyo bafune ku nsimbi naye ebyembi. Kampuni ze baagendamu tezaabayisa bulungi. Era mu kiseera kino babanja ensimbi zaabwe ze bassaamu naye n'ensimbi ezo tebannazifuna. Twagala tulabe ebimu ku bye twakulaga katono oluvannyuma ate tugende kwabo abalala abeesowoddeyo ku nsonga y'emu. Buli lwe njogera ku linnya lya Gordon mpulira njagala nakufa bufi. Omusajja omukulu n'atulimba kampuni baakola zaaki nga tebasobola kulabirira abantu kubaddiza ssente zaabwe. Gwe Gordon yonna gy'oli bw'oba ondaba. Nze kalungi Douglas njagala ssente zange. Gwe kennyini gwe waŋŋamba nze kennyini n'onimbalimba kuba nasulako ne ku kampuni okwo ekiro ne banzigaliramu. Ebiseera ebyo nga waliyo poliisi yeekuumayo. Ne banzigaliramu nda nze nalemeramu n'ensulamu empewo ng'enfuwa era baagana okumpa ssente zange. Oyo Gordon yennyini n'animbalima n'aŋŋamba kakana gw'oli musajja mulungi nnyo ng'ena kuwa ssente zo. Naye era saafuna ssente zange nkumi obuntu bulamu nkooye oba kyetaagisa kwetta oba kyetaagisa kukola kize nja kikola. Bino ebintu si bya kusaga mwe muyinza okubeerayo ne mulowooza tuli bulungi nnyo. Oli ayinza owulira akamu ekitundu n'agamba akamu ekitundu. Gwe weebuuza akamu ekitundu nkakolera bbanga ki? Mmala omwaka nga sikute yadde emitwalo ataano. Nze akamu ekitundu nzaagala. Mbadde nsaba Bukedde TV egezeeko okuexposinga abantu abo basobole otuwa ssente zaffe kuba ssente zaffe twazimenyekera twazikolerera kati tusaba batuyambe batuwe ssente zaffe nze kyensaba. Kabalagala eyo Gordon yansiibyayo olunaku lulamba naye nga poliisi manya we nayogeranga naye omusirikale eyayogeranga ne Gordon ng'essimu agikubiranga muli. Ne mugamba lwaki bw'oyo tuuka okwogera ne Gordon onva wendi ne weeyongerayo. Ng'agenda atambula boogerera ng'eri bwe yaddanga ng'akugamba nti ayina omulwadde ku kitanda. Kiwulira ku poliisi ne bate ye poliisi y'e Kabalagala ye yali evunaanyizibwako. Ne osi we Makindye ye yali avunaanyizibwa ku bantu abo kubanga bali mu gundi ye. Ng'okiraba. Kati ye n'ewaffe yonna poliisi z'ewaffe. Bakulyako buli ssente tebasobola kuyamba. Tusigadde tuli baavu, batugobye mu mayumba, ebintu byaffe byonna byonna tubitunze bituweddeko bye tubadde nabyo ku layisi. Naye twatuuka ekiseera nga bwe tugendayo ng'abakulu batwekweka nga tosobola balaba. Twagala bukedde fuka eddoboozi ly'abo abatalina amaloboozi bafune obwenkanya kye neetaaga. Nagendayo 2019 naye entandikwa babanja 2-2 nga ndaba tewali kigenda maaso. Naye nga kati nze ku New Vision njagala banyambe banteeremuko ku maanyi nze gesobola kozesa nsobole okuddizibwa ssente zaabwe. Binaye nze obulumi bwe nnina ku mutima bungi nnyo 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 era singa Gordon batusibira mu kiseera ekimu tweyabya. Oluvannyuma lw'okulaga ekitundu ekyo ekyasooka ku nsonga ezo ez'abantu abaali bagenda ku kyeyo, abantu abalala bazze beesowolayo nabo okwekubira enduulu nga baagala gavumenti wamu n'ebitongole ebikwatibwako okubayamba ku baddukanya amakampuni naddala ago agaggalwa okukakasa nti amakampuni ago gasasula ensimbi abantu bano ze baawaayo okutwalibwa ku kyeyo kyokka ne batatwalibwa. Kati omwana wa sisita wange yali musawo kati Middle East n'ejje kuwobolangu nti baagala abasawo ate babafunidde emirimu ebweru bagenda bawa ssente mpitirivu. Nze kennyini nasituka ne ntwala omwana wa sisita wange Middle East. Ama Middle East ne batandika okumusaba twagaleyo zino twagaleyo zino twagaleyo zino zena ssente ntizikwata ntiziwayo okukakkana nga tuli mu miliyoni nga 7.5 naye n'okutuuka kati ebyabasawo babiggalawo ate ne batandika kwekwasa nti ate gavumenti yabagaana okutwala abasawo. Naye ate nga si kyekyo kyokka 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 twagenze okulaba ne ku fayiro ku mmeeza na buli muntu yenna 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 ng'akaaba. Middle East ye gyemulaba eyinza okuba nga yakabba bannayuganda abawera 1,000,000 ate n'etekwatibwako n'etevunaanyibwako
kati ffe tubanja musanvu kitundu n'olwona babanja emiliyoni abiri ate nze kinnuma ku makampuni ago gakuba obulango ne ku tivi ez'enjawulo nti jangu nga bw'oli tetukugyaku wadde n'ekikumi ate nga nange kimmanyiko nasooka kukola risaati bali abasajja b'ebeeru abaagala abakozi etiketi be bagigula visa be bagigula each and everything ne bakiwa amakampuni ago kati amakampuni ago gali addabo ez'abali bazirya n'ez'omwana omunaku ne bazirya ng'ate jjukira bakubye akalango kijangu nga bw'oyo ekintu ekyo gavumenti tefuddeeyo ate nze kisinga okunnuma buli muntu ave sajizeeyo mu western be bakoze makampuni ago natuuka n'ogamba nti gavumenti yebatuma oba lwakuba bali mu buyinza lwaki buli abava sayidi yeeyo obava gavumenti yakoze amakampuni ago ate tebakoma ku ekyo abalala beetuma amannya g'abakulu ate abakulu ne batavaayo kwogera abalala mumaofiisi zaabwe babeerako n'abakuumi ab'enjawulo ng'olaba n'emmundu na zipisito ne batavaayo kwogera ate nze nekyo ekisinga okunnuma abo abasajja basana be baba basooka okufunira emirimu baliwo bennyini baba banyoonya mirimu omuntu nga tanyoonya mulimu tasobola kubba ssente za muntu asookerwako ne bennyini tebalina mirimu ate ne beeranga nti banyoonya emirimu ba bennyini basooke bajje oba bajje mu new vision batandike okwera oba basiimuule oba bennyini tebalina mirimu ate ne beeteeka mu kifaananyi nti banyoonyeza abantu emirimu gwonyoonyeza nti omuntu omulimu nga gukenyi tolina mulimu ekisinga okunduma nze nga eri omusajja oyo gwe bayita Gordon mumanyi bulungi amanyi first face yali atusembeza ng'atugamba tusasire sente mangu mu bwangu weeks bera tutware wabweru naye saawa zino nga tuli mu mbeera eno nga bamaze okutucyankalanya omukubira essimu emirundi n'emirundi naye takwata ndi n'essimu ze namba 3 MTN 2 ne Warid Airtel zona ozikuba kukora bizo okuba takwata okuba eno naagijjako n'okuba endala naagijjako so mukama wange mbadde nkusaba tuli banyiivu tetuli basanyufu naawe ekyokukora nkuraba ori active ku whatsapp mba nkuraba naye nga bw'ofaayo nti ori na famire ori taata ori muzadde naffe tulumirirweko naffe tuli bantu batuzaara twetaaga otusootinge nga bwe watusembeza otugyako sente kati yesaawa wavaayo otuyambe otubeerereho twagala sente zaffe ekirala ekyokugana essimu kyaryawo bwogezaako kugamba kangende ku ofiisi we nasasurira sente we baatuuranga ba Gordon group yonna esaawa zino bwogendayo enyumba kifurukwa ofiisi namba yonna yonna bwe babasenguka ne bagendawa teriyo kiroho just kutuuka omuserikale arikugeete n'agamba teri kiroho wano funa ngeri gy'oyiya teri kiriyo enyumba yonna kifurukwa kompuritire teri kirimu nti obe na ofiisi oba ki so tulina obusungu bungi tuli banyiivu tetuli basanyufu n'omurundi nagumu omuntu omaze okurya sente zaffe tokwata simu tewatuukiriza kyewatusuubiza ofiisi ogigyewo ba wagisengura n'ogitwarawa twagala n'okuma ofiisi eriwawe tusobola kutuukirira bwe kiba kisoboka kubanga juzi wano narabaho bu advert naye toyogera kituufu so ekintu ky'okukora si kirungi si kya bwenkanya kino kijjidde mu kiseera nga ne minisitule y'ekikula ky'abantu yaakamala okuddamu okufulumya olukalala lw'amakampuni 7 ge yayimiriza olw'obutagoberera mateeka ago agalina okugobererwa amakampuni gonna agatwala abantu ku kyeyo bangi ku beesowoddeyo kampuni gye basinze okwezingako yeya Middle East Consultants Limited esangibwa Muyenga mu Kampala abantu bano batottodde engeri kampuni eno gye batwalako ensimbi zaabwe nti ate ezimu nga tezibaweerako na lisiiti kosa okubakako okusasulanga ensimbi mu ddoola nga bazitutte mu bbanka nze obudde muno singa ntandika kubala ssene zemmanja Middle East sobaama nga mbabanja 5,200,000 zonna buli ke nnali nkozesezzaako nga kaabwe 5,200,000 n'ate kinnuma bazitusibidde nako bo bennyini nga tutuukawo tubabanja ono omusajja omu lwakuba musiraamu abeera sayidi zeeyo mityana bamuyita kojja era ali ava ku Middle East kubanja ssene ne bamutomera yamenyeka n'amagulu naye ne famire y'obudde bunene eri mu kusafaalinga nze nsaba obwenkanya batuddize sente zaffe ate nze sente ezaffe mbadde nzaba tizituddize na mu ddoola kuba nsasula mu gundi nasasula mu ddoola
n'obudde buno obulumi bwe tuyiseemu n'otusiba batusibye ku ssene ze nakera ku makya ne ŋŋenda paka ku ofiisi zaabwe n'ensawo yange yenyini yenyini gye baali gye natwaliramu ebintu byange tebagimpa naddayo emirundi n'emirundi nga mbasaba bbaaga yange yali suitcase yalimu engoye zange baŋŋamba mwalimu ne bed cover byonna byonna sira n'ekimu kye nafuna otuuka nga baŋŋamba ate omukozi asikale yali akola ku geeti yagenda nabyo naye nga tasikale talina buvunaanyizibwa bukwatako ebyo bintu bamaze n'okutuggyako ssente zitwala ku airport Mr. Kyalimpa Charles gyali emitwalo 5-5 nazo nenzikwata nenzimuwa nze nemutukanako okwoba obudde nga mubanjiza nnyo okuŋŋamba mbu gwe mulenzi gwe osusizza oliwojja wano eno kubanga nze buli twatuukanga twalinga abantu 5 nga tife tebatwagala tuyinge nakuyinga naye nga ate luli baatwanirizanga kati we ŋŋambira mu nsi muno muliyo ebyana n'agaana kaize simanyi obaffe batuteeka mutulu baki kuba obwo obudde w'ensuubi ya ssente ezo singa zibadde nga zikola nga wazeewola ku muntu singa zikoze ekyesimanyi nakumanya program fa kumeeza gy'olaba katuumulemu katono tujje twongere okugoberera fayiro zino ez'abantu abalina obulumi baali bagenda ku kyeyo nsimbi zaabwe zaatwalibwa beewuubye okuzibanja naye bikyagaanye katumulemu katono bwe tujja twongere okukulaga obulumi abantu bano ssekinnoomu bwe bayitamu.